Mumbozi ya feyo mlimi asinga kumulundi guno, tukutute mudusi ya chiruhula, eri abafumbo Freddy ne Hope Lukundo, abalunzibe nteza mata abalundira, kulukoola ni bako isa teknoloji yo omulembe, asobozi senteza abo kula biko obulungi, obudde bonna n'okuba wa mata. Farmu ene itiwa lukoola mixed farm, ngesangu wakuchalo nyaka hita, mugombola inyaka shashara, ngeri kuchitundu cha maile echeta kanga kuliko ente, isuwa mbibili mwatano. Yatandika mu 1900 chenda mwesatu twatandika nente 150 ekisingo kwewunyisa ku farm eno kwe kubanga bano balundira mu kifo kiwandiise ekyo lukoola awatali mazzi era ng'omusenyi gwe gusingawo obungi mu kifo ky'ettaka nga kino kye kirinaanye ekkuumiro ly'ebisolo erya Amburo National Park. Bano basima ekidiba ky'amazzi kiyite Valley Dam mwe basa emidumu egigaba amazzi okwetoloola farm eno nga beeyambisa ekyuma ekikozesa amaanyi g'enjuba kiyite submassive solar pump ekisika amazzi okuva mu kidiba olw'ente ne zifuna amazzi ekiseera kyonna. Sometimes tukozesa solar pump, tukozesa solar okupampinga amazzi okugateeka mu ttanka naye solar ekolera ku musana omusana bweba nga tekuliiko generator. Okusinza ku Hope Lukundo, omulimu gw'okulunda baagutandika mu mwaka gwa 1993 nga baatandika n'ente 15 eza bulijjo wabula mu mwaka gwa 2011 baatandika okulunda ente enzungu nga baatandika na 14 n'ennume emu gye bajja mu faamu y'omugenzi mulwana ewakiso nga ono bwe baatandikira okuzizaazaamu kiyite breeding nga wetwogerera balina ente z'amata eziri mu 50 nga 20 ku zino zibaasalawo okuliisa mu ngeri ey'enjawulo ate endala zo zeeriisa zokka ku faamu nezinaze ezekika kya bulijjo esuka mu 12. Mr. Mwana ni wakiso ne tujaye ennimi emyaka nga 10 tubadde tujja ennimi ewa Mr. Mwana. Lukunda ayongera ko nti famu eno kati ekozesa abakozi abasukka mu 12 okuli ne manager wayo Paul Watase ng'ono yakuguka mu by'obulunzi okakasanga buli kimu kitambula bulungi saako n'okukuuma ebiwandiika obulungi. Mu biseera by'enkuba ono agamba nti mu nte 50 ezikamwa zibalina bakamaliita wakati w'olunaana n'olwenda olunaku ate mu biseera by'ekyeya oba ebyomusana bakama wakati wa liita olukaaga olunaku nga kino kiva kukuba nti omuddo ogusinga guba gukaze nga wano ente esinga okuva mu liita z'amata ennyingi ziri 25 ate entono ziri wakati wa liita 18-2 kati inadde tufuna 600 liters dry season netufuna lita 8 lwenda. Mu biseera eby'ekiyanga bye twabasanzeemu batulaze nga bwe bazikolera omuddo omukalu saako silage ng'ono akolebwa mu kasooli atandika okuweeka n'ebikajjo nga bino babitabula mu sukaali ggulu n'amazzi ne babitabika mu ttaka oba ne babisiba mu buveera obutayisa mpewo okumala akaseera nga kino ky'ekika ky'emmere ekibayamba okuliisa ente mu kiseera eky'ekyeya. Kuno bongerezaako ebikanja ebibajja mu makampuni agakola omwenge ne babigatta mu sukaali ggulu nga bino nabyo biyamba ente z'amata okuleeta amata amangi. Mu mbeera y'ebyenfuna Lukunda ategeezezza nti baasalawo ng'abalunzi b'ente z'amata 30 mu kitundu kino okukola ekibiina ekibagatta ekiyitibwa Nyakahita Cooperative Society nga bano bafuna ekyuma ekinyogoza amata mwe bagatereka oluvannyuma ne bagatunda mu kampuni eyitibwa Amos Diaries nga buli liita y'amata bagitunda siringi 75 mu biseera by'omusana ate mu biseera by'enkuba ne bagitunda siringi 5. Liita y'amata ebeera ku 750 in the dry seasons then enkuba nga zitonya batuwa between 500 and 550. Yo mu faamu ye baasalawo okwongera omutindo gw'amata ge bakama nga buli lunaku batoolako liita 20 mwe bakola yogati bwe batunda mu kibuga ky'eryantonde ne mu Kampala ng'akadomola ka liita 5 aka yogati bakatunda 2,000 ate ka saketi bakatunda siringi 12,500. Ebyenfuna ebirala kwe kuli ennyana enzungu ez'olulyo ze bazaaza mu faamu eno nga zino bazitunda wakati w'obukadde 2 n'ekitundu nga kuno kubasa n'embuzi ze batunda wakati w'emitwalo 18-25. Ebisoomooza bye bafuna mwe muli eky'ebidiba oluusi ekikalira nga wano balina okunoonya amazzi awalala okunywesa ente. Omwezi akunganya ekitono obukadde 14 ng'abakozi abasaasaanyizaako obukadde 2. Lukunda era ategeeza nti balina enteekateeka mu maaso ez'okwongera ku bungi bw'ettaka okusobola okulima ebibala okufuula ekifo kino eky'obulambuzi okwongera ku bungi bw'amata waakiri liita 15 buli lunaku okugaziya mu kampuni yaabwe ekola yogati n'ebirala bingi. Asimye Vision Group olw'okutandikawo enteekateeka eno
era nalaga essuubi ery'okuba omukuba wanguzi. Njagala kwebaza Vision Group for coming up with this initiative. It has really encouraged us, it has given us the power and the courage to work hard. Adwiani Wani Kabale, yakusakidde gwe okuba Bukedde TV.